Odongo to munonya. I'm on my way. I will find you. Tulifanya. Ha. Kiki kino kyoliko? Ekyo. Okubye essaawa nkulaba. Omanyi. Kati gye bayita batya? Eyo. Yeyo. Eno essaawa bagiyita yeeyo. Lyerinnya lyayo eppya. Bazitunda waziyeeyo. Bagita police expensive. Police expensive. Yes. Ogiraba. Gy'okubye leero fulufiga. Yes. N'ebintu bino bijjawo eby'amannya amazibu bwe gati. Yeeyo police. Yeeyo police. Expensive. Ate enkofiira leero giddemu ki? Volvo. Namba de Volvo cape. Okubye Volvo cape. Yali ya Queen. Najindekera. Zino ze za Queen ezasigalawo. Eno Volvo teka bei. Volvo si mmotoka. Ndaba nono. Mbeera wa. Byava muno. Kampuni emu yakolereyo Queen n'akulekerera. Kyokka ono wa Bungereza. Olina oluganda ku Queen wa Bungereza. Nze ndi Miss World va kono dongo talowooza nti ni Miss Uganda. I'm a Miss World. Naye agambye n'obwa Miss Uganda nti okumala obufuuka emikisa gyo ensi erina osooka okusaanawo n'osigalawo batono. Agamba ekintu kimu nti ayagala kumpasa. Era simanyi kyagenda kugamba ex wange bajjo. Ayogera ekintu kimu nti mukuba ayagala kumpasa. Mwagala kwewasa gwe ne Odongo. Ye ayagala, but I'm married. You are married. Odongo, I'm married, please. But I'm going to find you. Mugambe Odongo. I'm on my way to find you, Odongo. Why? Because me, I'm not a Miss Uganda, I'm a Miss World. Watch on Zikakanya. He's degrading you. Yeah, why? Why degrading me? I'm a Miss World. You are a Miss World. Yes. Look at me. First look at me. Nkulaba. I'm so beautiful. You see number. Look at my Usera. I have a dimple. I have a gap on my chest. Odongo, please. Please, my brother. You're going to find him. I'm on my way to find you. You will see me. I'm going to face you. Ni Odongo tolaba. Yabadde ayogera kintu kirala. Anzikakanya. I'm a Miss World. Yayogera ku Uganda on right. Ate yagambye nti wa Miss Uganda osobola obuwangula. Yabadde aga tosobola. Eyo era. Tosobola. Yakoze era. Era there is something behind. Alaba nange na musukulumako obulungi bange bamusukulumyeko. Ani? Odongo to. You are a beauty. I'm beauty. I'm so beautiful. That's why. So he's admiring you. Yes. Odongo is admiring full figure. He's salivating to have you. Odongo to. My sister mwagazachi. You will see me. I'm going to. Yes. Adogenda mukola ki Odongo to? You just wait. You will see. You're going to arrest him. I know what to. I know how to handle. Yes, I know how to handle those gentlemen. Last time I told you, there are many men on. There are many parliament guys. Say, "Wanagero kwati full figure. Is looking good. Wanage full figure. Wa. And you are like, what did you tell them? Just wait. I mean those MPs who admire you. They want to marry you. Why all MPs want to marry? I don't know why. Because I'm so beautiful. You are so beautiful. I'm not a common. You're not a common. Yeah. What? I'm not a common. First of all, I'm looking good. I have a natural color. I have a natural color. Yes, you have a natural color. I'm big. I'm not a big. You are big. You are not a big. Yes, I'm a black color, but I'm not a black color. Blacker, but not a blacker color. Yes. So you are there. Yes. In between there. Between, yeah. That's so why I'm a different. Hey. I'm not a common. You are a different. Yes. So that's why there are many undabika mangu because ninga nyange. Nkulaba. I'm looking like you're looking like a nyange. So ndabika mangu because sili common. You are not a common. So bonna bafa bayayana kufuna oyo. Kati inako guwakiriza ku MPN na. Nenda basiba. Nenda so kusiba Odongo to. Ngana musa moninga. You're going to summon Odongo to and arrest him. Hey. Never taking action. Not taking another step. I'm going to find it. Kadi ngomuvunana musango ki?
okukwogera kw'obwogezi kozo yagambye oli Miss Uganda nene ndo omuntu oyogererako wabwerere kubanga ensonga z'Odongoto zabadde clear agamba nti ate wali buzibu omwaka ogujja agenda nakuteeka mu ssente weesimbe kuba Miss Uganda yafunye permission omukulu alina kyagamba yafunye olukusa okuva ewa Bajjo my ex promoter ata yeta akutaddewo takutaddewo kugira nti oba akuwasa Bajjo agambye agenda kubeera promoter next year owa Miss Uganda but what I have a promoter my ex Bajjo yakupromotinga ko kubwa Miss ono yakupromotinga kubwa Miss ali musakoza ba promoter bino bya Miss Uganda it's okay no matter what yenna akuteeka mu sente you supposed to be a promoter he's going to start with you aina certificate ya promoter atandika naawe aina ogifuna Odongo ta ina certificate yache yaba promoter hey I know gende wa Bitex hey you want this gwe ompita common ompita wa bulijjo I'm not a simple hey my brother not a simple at all hey please tell me tori wa bulijjo you're not a simple I'm not a common I'm not a simple you're not you're supposed to be a promoter you're supposed to be like a big promoter in the country of promoting a full figure nkulaba goloza Odongoto ye mutene ebivulu bye wabwe yeggulu kata kwikoboko olozani abitegeka me I don't care he's going to promote you he's going to fund you kuchi obere Miss Uganda yagambye ne bana bayeka yakulonza ajja kulonda naye yeralikiridde mboyinza obutawangula mbutoli mulungi nja kugata ku Odongoto mbasibaba kye yagambye njabasiba babiri mu yagambye toli mulungi era emikisa gyo y'okuwangula alina kugulirira nja kubasiba babiri lwaki munzikakanya nti ki okukakanya lwaki munyoma mwanyenazi empaka za Miss Uganda ziba z'abalungi ate nze amayo omunonto omulungi omunonto omulungi oli beautiful ku level ya Miss Uganda ba Miss Uganda manyi baba bafaanana Uganda bye biki what are you saying Odongoto namwe agamba there is potable ladies yaga baba butono era toli mutono because baba bawanvu bati abatali amere byo kule batalina teba bana byakulia that's why baba bwakalambala kati gogenda they have something to eat and you have something to eat nay for them that's why I'm looking good okay kye kirungi kugwa byonna leka monyenazi gwen kanite matema byonna manyazi mbo oli mulungi ebyaddala nga tujeko ebyokusala nyova kubiri omanyi makeup abalimba nekubeka makeup wano ndaba manyi tokuba nakulaba ko twali mu mukolo kino ku graduation anti ojukira kye wakola malaika bere nsinza businza kati Katonda bwe yali akutonda yatonda atya sina makeup Katonda bwe yali akutonda yatonda atya yantonda bulungi nze nanga bwendi kalala tovola bakalala tovola babadongo bafa oli kalala obagambye ayagala kumpromotinga kokka tera walozati mugwanga lonayogera kunze nsonga ki alaba ndi wanja ulo kubalala kiki ekiri emabega w'okubanga ayogera ku ggwe kyekyo kyendimu kyekyo kyennina ekyama ne follow figure I'm telling you there are many ladies in the country naye ali yesibye ku follow figure because kati mwabagamba lindako mama nabavuma ekintu ng'ayagala kirya naye nga bwakivumirira ng'owewuunye lwaki agamba nze because I'm looking good that's why afuna time nanjogerako I'm so beautiful agamba nange look at this woman Odongoto yes look at this woman this lady is looking good I can see I see the wonderful woman that's why every time ne wabaye base agugumuka andota afuna guzi amera olutiko nga ndava alaba ekimuli kya loza I'm looking like a flower look so you are like a flower look at me all these colors are for flowers don't say colors look at me talk to me you go flowers I'm looking like a flower kana we kaviri ko lero tonta matonkwatira mwanyenazi ebola mungi njagala ndabe kaviri Odongoto afe bulungi
alabe ku kyatwala yafadda n'afemeka ne wate Odongoto n'agamba byonna mbadde nsaaga njagala kukuwasa nga musiba mba mukoze oba oliawo najja n'agamba musiba fulaawa nze nawadde nonya bwe ntuuka wooli njagala kukuwasa nga musiba amakomera gagwe gali omusira muli ewaabwe eyo musiba ne mugamba kati nkukoze eki nkusibidde maracha beera eyo amaracha ngaki omuntu okugamba nti I love you mba mukoze eki ng'omusiba obeera onoba mugambyeko nti njagale ate oyagala kugamba muntu nti njagala njagale ate mbeera mugambye nti njagala ngamba mugambyeko nti ngamba ye ayagadde akusiimye era mu bantu bonna agijja mu nze anti you are beautiful you are beautiful nalungirira ye ye yayagala beautiful like you obulungi bwange saabulungirira ye you are a beauty ate nno ngenda muteekako ekisi wange bajjajja tuuza tobanga mukyeyagala ne bajja namugambye gwe bajja bajja botola oluwombo lwo gwalina omuntu oguli ng'engalama y'amaani bajja bamukubidde n'omugamba nti oli eyo weebuzaabuza oluwombo bagala ddukuba engalo ye ng'agamba ki ng'ali mu kukankana tokikola mafulaawa namulabye dde omusajja ebyo byodongo nalabye bajja yamukoledde live namba ne bajja ebyaddala akwagala omaye okukolera Odongoto live namba edda n'agamba ate ono avudde wa naye bajja omusosoze mu mawanga yavumya Odongoto eggwanga lye lyonna laava emuluma alaba oluwombo baluyuza kati afa ne munnaye kikulwanira ekisajja ekyo muluma nakugamba nze nakikyawa naye tekinkyawa kibajjo kibeeraawo nembwa ne zikibogwa litaliko okuwuuna bajja gyewo notembwa nga mukitwalye kati ojja ogende wogobera peyaze nga tongabiri alinako emwemu alekawo misinde gwe genda omubuuze njagala Odongoto akutwale ndabe bajja olutalwana abakozi antwale wandiwo okutwalibwa era kino kyavaawa sooka ombuli kati Odongoto omanyi musajja mugagga tumutwale nange ndi mukazi mugagga mpita mwavu mutwale kati Odongoto gwe tolina kyomwagalako musajja mugogofu ankoze eki muwanvu gwolaba ankoze eki nalabye atunudde mu kamera ye nga smiling nendabira ddala ngayogera kusiba n'akaseko kakuveeko nja kumusibala ajja kuddamu kuseka byaddala kale ensonga z'Odongoto gwazimanyi nja kusiba Odongoto tagenda kuddamu kusimayiringa era muteekako punishment ogenda mubonerereza awo nalabye mukwano gwo oddamu kuseka ayo nkugyeyo Odongoto gwamanyi you have a beauty here with a beautiful smile looking like a flower smiling like a river Nile I can see smile for him ikwegayo yo beautiful owaddala kalala entalamule eyo Odongoto do you know entalamule do you know me Odongoto if you don't know me you will see me just wait ogenda genda ewaabwe yo omusikeyo nena musibira amaracha maracha mubabbamu kanti yewa balina ekkomera liri mu river Nyawu makkati mu nyanja jagala alimenga paka samukago gwekiro okay ensonga z'Odongoto bwe zitambula tuli wano ne mwanyinaze oli otya ndi bulungi amanyi tusobodde kubuuza ku bantu engeri gy'obuze n'obusungu bwa Odongoto ndi bulungi nnyo abantu babuuzeeko mbabuuzaako ne bagamba nti muli mutya amanyi bampita the beautiful figure nkulaba the world one okay Miss World. What is your name? My name is Miss World. Beautiful figure. Miss World. The beauty. Bebabeera batya? Like me. Abalungi babeera like a full figure. Like me. If you want to talk about beauty, look at me. If you want to look at a beautiful person, I'm an example. Hey, beauty like you. Yes. If you want to look at something beautiful, it's me. Babakugamba nnyonnyola obulungi. Come and take me. Hey, oh yeah, you come and take me. Bobanga bagamba nnyonnyola obulungi nga bukubuzaabuzizza baga full figure. You can, yes. Hey, nkufuna manyinaze. Soko babaliremu. Hey, olwoba smilinga. Nkulaba. Nasoba. Simanyi oloola. Ndi muzibu.
Obankubire ku bajjo. Ate awo sinnaloola. Mbuuze bajjo. Mbuuza bajjo. Kankubire bajjo naye oyo bajjo atamma. Bajjo olina mutunuulira ng'olinga tadooba. Nkulaba. Etalina mafuta. Nendoza nakyo kiroola nga kiri naawe. Aloola kyoli. Owenda lyaloola. Kikwagadde ekisajja ekye. Bajjo owenda lyaloola aloolera ani? Akwagalidde ebbanga eddene. Atunula azikira nga Pradoba yedda. Oli taata yaka nyine omuka gumugwamu ne bapika mupike. Oli taata fulawa tomuvuma nnyo abaana. Bajja ina wabera omuka ne gumugwamu. Oli taata fulawa. Mumuju kusanga alinga ekiteteme nga mwina pika mupike. Adde engulu. Takyayonka. Atambula ne bombe era bw'oba tomanyi gipika. Omanyi ne pika pikipiki. Kyembuuza takyayonka. Amanya agayonka gakyayina. Yakumala mwembi yakuyonka n'oggwawo naye naggwawo. Nze nasigalawo. Abantu no bakyatenda bajja kuyonka. Ayonka alinga ennyana. Ayonka n'asunda. N'asunda. N'akusindikamu. N'asamba. Bajjo mumanyi. Nkulaba. Nambeeri. Bajjo nane kyomugezaako. Oli bamugeza ku kintu. Obula nekyomugezaako. Nze ndaba mulabe. Naye alayika alina oluganda ku odongoto. Alina oluganda ku odongoto. Kala. Kala bukala. Kala kuba oliwo odongoto sitali nga kifaliso. Musajja mugogofumu. Kaakati mwannyinazi. Njagala kujjayo eyo. Bana lwaki abantu beegumbulidde omuzigo okumanyira ng'abagagga abaleeta enkulaakulana? Walabye nina omukyala gwe nalabye nyinza obutayogera linnya lye. Tombuuza ku bikune mme. Bayibuli etugamba nti abafumu baleke mu bafu. Oli nayogerera hamwe ebigambo ebisaana ebitasaanidde. Tombuuza ku bimpemempeme. Nagano biwa amasannyalaze ebyo. Lwaki abafa batuzuukukirako. Abantu balaba enkulaakulana ezze mu kitundu oli n'agivumirira. Abantu abamu Abaganda balina olugero nti ababuziiko okumpi. Okimanyi nti abantu bangi betwogeddeko ne balowooza nti balina value. Tebaba mugaso. Tebalina wase kuyisibwa Mukama. Tebali wase. Batukola nsobi. Kati bireke. Abafu baleke mu bafu. Wali watya awo ye kati? Baba motoka kyoba. Kuhamu wali watya kati? Wali okay abantu bakola business zaabwe bamuvinga. Kampala etambula na kile kizimbe kitundide amba kiguddewo tewali akyogako. Business zitambula ddala bulungi nnyo abantu. Kibuga kikulaakulana. Kibuga kikuze. Nenga omanyi nti buli nkulaakulana ebe ejja. Wabeerawo abo batayagala kukola aba bibbi. Nkulaba. Beetega ne babeera mu position z'okwagala okufera. Abalina obeerawo ne ku mulembe gwa Yesu baali. Bo buli kirungi bakiramu bubi. Yes, katosoba bagaana kubeerawo. Njagala okutegeeza omuntu atulaba nti entegera yaffe si yaffenna. Ate endaba y'ebintu enayo si yaffenna. Bw'obiraba omulala si wabiraba. Ate ekyokutegeera nakyo si kyaffenna. So abantu abamu beekalubiriza okulowooza okudda ku ntegera y'omuntu gwe n'olowooza nti no yandibadde ategeeranga gwe. Abafumu baleke mu bafu n'abalamu baleke mu balamu. Ensi etugonja. Nkulaba. Namyalo ali atya? Hajati Adija Namyalo. Nza Katonda yamutopinzeeko omwaka. Hajati Namyalo happy birthday. Tusaba Mukama ayongere okukulabirira n'okugabirira. Kuba oli mukyala mulungi. God bless you. Amazaalibwa amalungi gakolebwa. Yes. Naye ffe buli lunaku ebeera birthday yo ewaffe. Kuba tukwagala nnyo bunaku tuba tukusabira Katonda akutopinye. Bambi omukyalo mulungi. Simanyi sisobola kwogera kulekerawo mwogera Kadija Namyalo. Nange. Ate sobola kulekerawo mwogerako nga mwogerako birungi. Kubanga ebyo bya Namyalo sibimanyi. Nange sikimanyi. Manyi birungi bya Namyalo. Era nalabayo avevenga naye bagende bamukoleko investigation. Ne bamuddayo nti Namyalo tali mu ofiisi ya government. Ninga bino ebimongwa byawa. Ntegeera ng'esumba ebimongwa. Nene ddanze kyenjagala okumanya. Oyagala kumuvunaana kukolera abantu. Ali mu ofiisi ya government ki? Ne bw'aba agirimu. Kuba ndowooza ssente za Namyalo ze tulabya amansa nti nagulidde abantu dry. Nagulidde bamakanika kino. N'abikola mu bungi kati baagala investigation zikole ndowooza. Lwaki Namyalo ayambye nnyo abana. Era Museveni alina obuzibu era simanyi cabinet eno bw'ali mu kugironda. Naye agenza agimaliriza. Nsaba Katonda ayongere omulambikira abantu abatufu babakolagana nabo. Kubanga Muzeeyi Museveni alina obuzibu nti abantu abakola be basinga okuba.
abantu amukolera be balwanyisa ate abatakolanga be balwanyisa abakola abantu amu abamanyira okubba n'obufere sente bazezza bwezza balaba akola nga balyoka bamusimako. Njagala nkule muganda nga abantu balina ssente, abantu balina amayumba wano, abantu balina ebintu baku bino. Abantu botendatenda nalaba boogera mu nyumba y'amonga. Akayumba akali eyo mu genda ekigo oteke mu nyumba 10 ezisinga ekigo era monga ezo baterimyadde mu mwenda. Yes, teri. Ojja okutegeera nti mutendera bwere. Twakola era. Nalaba wano bate emmotoka nga mbuga ziri awo abolaziwa baana. Ziri awo tuzivugira mu bibe. Tuvugira mu bibe mbuga mazene Rolls Royce 10 years. Yakadduwa n'okukadduwa emuswaza. Yagula n'endala ya papo agirina. Ayina empya ne model. Mbuga none mu baba na. Etamanyi ya mongi. Naye agirina. Abantu bazina wano n'omulala ne media agirina. Media wa muvuka ku Masaka Road agirina naye. Naye agirina eri awo. Bintu bya bulijjo just bayina maalu n'obusamaavu. Natima na. N'okwogera ennyo ate abali obubi basinga okwogera ennyo. Gwegendeza omuntu ayogera ennyo. Abantu boogera n'olowooza. Era ekisinza okwetera abantu obuzibu kwe buli lwolaba ng'omuntu eyesoma aba talina kintu ekyo mukoleko research olabe nga yeesoma. Yes, nkulaba aba takirina. So Adija Namyalo ogamba abamulwanyisa ttima ly'Abannayuganda. Bannayuganda n'abatayagala President Museveni mu buyinza. Okulwanyisa Adija Namyalo batayagala President Museveni mu buyinza. Lwaki? Anti Namyalo yakolera Museveni ebintu. Office Namyalo gy'alimu. Omuntu alwana Namyalo aba alwana Museveni direct. So bino betulaba Namyalo akolera abantu president yaba abakolera. Exactly. Office ya Namyalo ya president. Oli aliwo nti singa muzeyi wabataze. Office of the national chairman. Exactly. Office ya muzeyi si ya Namyalo. Exactly. Kati era muzeyi wabataze. Kyemulaba Namyalo akola muzeyi yaba akikoze. Singa butajja. President Museveni eyo office ye yalina okutuukirizwa. Ye mulimu n'entebe ye. Yes. Naye nkugamba yali bwe yafuna omuntu omutuufu asobola okutuula n'atuukiriza ye n'abeera hard working nga wabyagala n'agamba kati ompewudde ya Adija Namyalo. Neno ne ofisi zonna zolaba endala ez'enjawulo president yateekamu abantu bakole nga Adija Namyalo bamuwewule naye oba oli awo nga ye yejjidde ku ttaka ye yejjidde ku masannyalaze. Problem nene nnyo mali abantu balina okusomozebwa kunene olw'ensonga nti abantu bangi beerowoozaako nga bwe basekinoomu tebalowooza ku bannayuganda balala oba tebasobodde kugaziya bwongo okulaba nti abantu abaana bo bwe bakulaakulana eggwanga ligenda mu maaso litugasa oba ne tufuna obuzibu obwo. So Namyalo ffe tumusabira Mukama muwangaaza amwongere abalwanyi nakizudda banti bateekamu n'eddogo muba mukyasaba eno lini bamuloga mukazi oyo nga muganzinye wa president. Namyalo gwoyita emmere alogeka mulogo n'amuwulira liri kkubo lya Musambwa. Eyeyimba mu Namyalo oli mu kkubo lya Musambwa lyewe. Abamu n'eddalu bali ku street basabiriza. Lwakweyimba mu Namyalo. Namyalo omumanyi. Omuyingira ku lulwo. Namyalo omalaga muloga. Naye ategudde bantu balwanye Namyalo. Gw'omanya okwegatta ekiganda bonna. Nze nali njowooza abantu bandikoze kimu bakolenga bwakola. Nabo bakolera abantu. Nabo babawaane babogereko ebirungi. Mbwe ekisinga ekkubya Namyalo buli bwe batuuka wa president. Yabeerayo. Muzzukulu wange webale kunkolera kino. Bano nga tebannakikola. Muzeeyi ayagala nnyo omuntu wa wansi kyovola muzeeyi yaleeta emyoga ng'ayagala giyamba abantu ba wansi. N'ayita PDM era eyamba abantu ba wansi. Ayagala abantu ba wansi. Kati ayagala nnyo abantu bakulaakulanire ku speed yemu naye olw'okuba nti nno. Namyalo oyo bwe ne Namyalo mwe mwazza abantu mwe mwalekezaawo okumenya amayumba g'abantu. Namyalo namuwulira ng'avudde yannyonnyola tuwadde abantu obuntu obutandika $5,000 ate obagoba ate obanyumira kugonga akumaka embere ngo akakaso Namyalo yakamuwa omuntu omujjeko akamaka embere yagala apangise $1 million ye capital ye rent awadde wakolera ogimujjeeko kati oba omusuubira kukola ki waliwo ekifo kye bwe bubbi obweyonga nabadde ndaba omusajja ng'ayogera oba ye Kasolo omubbi Kasolo ki ndowooza ye Kasolo yatta muganda waali yete kisaaki ng'ayogera okwenzito gye batta ng'abantu nga babaka amasimu na biki oba abasajja lwaki tebabatta simanyi lwaki babatta oba balina gwe bakolera mu gavumenti lwaki tebabatta bamusale n'akalabba simanyi akasimatuka atya beba abasajja ababba era ng'alabulanga gamba okubba tekulimu muki
bamusibye mu likomera bamusibye buli wamu talina kyatya naye kyenjagala okulaga nti nno bebo obubbi bweyongera bwe butyo mukwano gwe yakutumidde ani Ruth Kasolo Dr. Ruth ali ata ayagaye bannemwanyina za sister ali atya nakutumira naye mukyalo yalabika bulungi takka bbeeyi Ruth Kasolo ekintu kyebbeeyi bannaye tekikka bbeeyi Dr. Ruth Aitha Kasolo mukyala Kasolo takka bbeeyi mwagala nnyo yakutumidde ali atya ndudde omulabako abantu bongedde okumwagala mbu akola ennaku zino abadde ali bize mubakyala amagezi abakyala bongera omusima ate lubbawa ne president waki waliwo abakyala boolabanga anti kutegeera ategeera olowooza lwaki president yamusunsulayo n'amusukulumya ntegeera ntegeera yennungi egasiza abantu ate mu byenfuna mukugu ekyo kifo kyalimu Dr. Ruth Aitha Kasolo tekiyita emmere kibeeramu baba aweesa bbaawe ekitiibwa waliwo abakyala wano katolabanga aladisi walakayi Saara Kiyimba Saara oyinza watagendeza ogamba minisita naye kyemmanyi ku luno bagenda mu erinnya lye naliwulirako ewange ateka kubanga kwali kasana mulabira ng'afulumire ku lisiti ya GNMK ya Piero Yu kati omanya atejjukira kati essaawa eno MK yatukuttemu alinga yatufuga kati zino amannya 35 ge yasoma gasubire kubwa minisita nadde nabo abantu nga boogera ku tayeebwa nembagamba nebuuza bannayuganda okumanya mwajjirwa ettima tayeebwa gye nemuwozera eyamulonda Thomas Tayeebwa bwe yamala omunda ne bagenda mu lukiiko lwa seeko olukulu era n'ayitawo ne bagenda ewa Tango Doi ne beewandiisa era n'asunsulwa kyenjaga otegeeza munnayuganda nga mwajjemu emitima emibi n'obutayagaliza Tayeebwa abadde deputy speaker wa Anita Among njagala okuwa ekyokulabirako kitono gwe wooliwo okko okigezese njagala otunulye President Museveni ne Vice President omukyala bamuta Jessica Alupo Jessica Alupo alina kyasobola okuganda muzeeyi okukola kuki asobola Jessica agabanga muzeeyi bwagaba atasobola Jessica spendinga nga muzeeyi wa spendinga oba gyatambula muzeeyi gyatambula era Jessica nyinako omukolo gwe naliko nga basuubira president baalaba yazze ne bagamba tetugenda funa ssente tewali kintu wali kolola ekyo yogedde kyaki anti ngezaako kupimira buzito nti bwe baalaba baali basuubira president n'abatumira Jessica nanga abaana b'abalwanyi tubadde tugenda kaabire ennaku pulezidenti kati Jessica tumukaabire ki akati njagala nkutegeeze Tayeebwa abadde deputy wa speaker Anita Amongo ebbanga ddene okusookera nze ngenda kwebaza President Museveni okubanga yabalonze Tayeebwa ne General Muhoozi akomewo ane neebaza n'ababaka ba parliament abasobodde okulonda Honorable Tayeebwa n'ayitamu kumanya mane wegato lwansonga ki parliament badagenda kutusumbuwa nnyo ng'abantu bonna bazze bapya parliament ezebeerawo nga deputy asigala najja nga alinnya yafuuka ki naye kati kituyambye nti deputy speaker asigaddewo Jacob Oboth najja ku bwa speaker ono ajja muyambako okulaba nga batambuza ki ensonga paka oli lwanafuna experience baguse batambuze parliament bakubizenga enkiiko secondly Tayeebwa nga ye omuntu Thomas Tayeebwa mumulaba ye era mumumanyi lifestyle y'abantu era ffe gwe tusigaza fenga abantu ba bulijjo ye muntu gwe tusigaza atukikako ye muntu gwe tusigaza ali down to us alina obudde bw'abantu gwe tusigaza ku parliament asaaga n'aseka muvubuka ebyemizannyo abigenda muso kati gwe obadde oyagala bamubashiba ne Sindi kugaba omulaba nti abantu bye batambula nabyo ali nabyo abantu bye baagala abimanyi so awagira sports awagira abavubuka ababeeramu amanyi okwandolinga abantu Tayeebwa amanyi okwandolinga abantu ate alina Katonda mu mutima so kwegamba okuzza Thomas Tayeebwa ku bwa deputy speaker kibadde kirungi naddala eri public kibadde kirungi nnyo nnyo eri public n'eri parliament Tayeebwa oyo gomanye ebbanga abantu babeerera mu parliament awona abantu Tayeebwa alomulaeko nga nti no opposition sikolagana nayo bono bonna mikwano gye era bonna boogerezeganya lwaki kyamanyi okwandolinga abantu ye muntu w'abantu
abeera buli mu bantu bonna so nze kyensinebaza president okuba nga bamukyuzinze olugoye lugenda gwa terugwa lwa bbeeyi olugoye ndabanga olugendo african weya nkulaba lwabalungi wata kimanyi nti era olunaku lwa african day mwana mukumanya nebyammwe mumanyi byabamanyi naze gwatubuulira ati gwoli presidential advisor byaseno singa celebrating it's african day today toleeta busungu nakimanya oyisibwa bubi naye tusigale ku african day nedda era kati singa mwaleekanye dda naye tosobola kumala lunaku lwa africa ate nga nyina presidential advisor so ndi musanyufu okudda kwa Tayebwa ekyokubiri njagala mumuggyeko emimwa nyina omuntu aŋŋambye mumuggyeko agamwa nina ŋŋambye nti Tayebwa ye kuba sipiika ye waffe obothi mulungi naye yazze nga tetwategedde mangu nnyo obothi yali munnamagye oyo anaatuwa ssente oyo ng'atwagazaaki naye eddiru azibaamu kuba naye ku mabaati baatugamba yalimu so nze simanyi ajja tuwa ssente tusigale tubeere nnyo ku Tayebwa ye waffe tusigale awo kuba n'obothi olulimi lwanaawululira ffe tusobole okwogera naye atuwe ku ssente si yali obulungi ennyo Tayebwa nze nalike wa Tayebwa nga amaze okuwangula akalulu jjukira yali unopposed n'akolera ekitundu kye era waba tebamwesimbako n'ayita constituency yonna n'agitwalira Bebeku Gravity Omoto alien skin naawe waliyo yadde toyagala nkwogere n'aleeta abayimbi ebikonge by'amaanyi n'ayita abantu n'abasibira tenti bonna n'abasibira tenti nga 8 ez'olukumi balye banywe era abantu baayo n'alaga Tayebwa oyo lwaki wanjawulo bwe nzijako mumujjukira bw'omwogeddeko yakolesa abakyala mu constituency ye ne baggulawo sako z'abakyala n'abasitulira maama Janet Kataha Museveni n'abateramu miliyoni 25 zokka n'amala n'abongera 10. Tayebwa yagambye omwaka gwagenzo ekisanja kyagenza okuggwako ng'abakyala mu constituency basobodde okufuna akawumbi ka ssente katalaba nti bazikosa bulungi yabagiraagira Tayebwa n'atakomaawo tebaalina luguudo n'alwana nabo ne bafuna oluguudo mu constituency n'abawa boreholes ez'amazzi ezisukka mu 10 buli kyalo kirina borehole Tayebwa n'asubbaawo awo amagombolera ge bayina mu constituency ye eggombola lyali lisigadde limu eritalina health center fo nga kyalwanako ku kino ekisanja naye nga sente zonna ezisigadde yazikolera ne zifuna so sa olyanza okugamba ate osubira ki gwe weebuuze yali sipiika ku mulembe emirala mu kitundu kye baatwalayo nga tonnabuuza kati omuntu eyali deputy speaker ku bisenda bino babuuze gye bali baafuna ki Tayebwa bwabo gye kiri yabakolera pate naye nga bw'abajjukiza n'abagabula ne balya ffe twagala nnyo okulya ku mmere n'abasakira buli kintu abavubuka booda ndowooza buli muntu abula kufuna pikipiki mu byalo eyo ewaabwe eyo emitooma balina amazzi jjukira balunzi jjukira balimi baagala nnyo amazzi Thomas Tayebwa oyo mu constituency ye oyinza okulowooza Bwakabaka ku byabakolera oyinza Bwakabaka that is Thomas Tayebwa so y'okukomawo nga nze bwe mmulaba ndaba omuntu omukozi gwe ŋŋenda okulabako ndaba omuntu ow'abantu kuba nze namulabako wano ku Serena nga basimbula unstoppable amanyi okujja ng'akubye zino t-shirt zaffe n'ayingirawo mu ngeri ya Kinnayuganda ya kivubuka asaaga Tayebwa ye muntu asaaga yali awo n'ayita mukyala we nze ndi musanyufu nnyo okuba nga Tayebwa akomyewo era gwe nnina ye sipiika gw'owuwo gw'ogamba nti owaffe naffe aba bulijjo tufunyeyo owaffe tulinayo sipiika deep state erina Oboth ffe eno tuyinaani naffe tulinayo Tayebwa Thomas Tayebwa nkutegedde abalonzi bo balabye abalonzi mbalabye kubanga n'abantu bamukozi bati bwadde osubiramu okola ki nga yakanga dda yasiga ki
obululu 15 bulungi nnyo Nobert Mao mpayo wa DP gwe anonyeza gwe yakolerako campaign mubaka ki gwe yakolera campaign buli wa DP yali atalwana mu Rwanda akati abadda nobo bubadde bungi 15 Nobert Mao funo kibadde bungi nyera nja kumanya bamuwadde bwaki ani bani abononyo obululu yabononyo obululu mwono nabuto obululu bw'eggwanga kubanga webuuza Mao ayina structure y'obukulembeze omwami wakutte akubye ogwoba omukwata bawulidde avuddeko Mao ayina structures ayina body structure body language ya leadership naye yalemwa okumaintaininga ganze nkwagala abera nnyo mu butalotalo amaddu ogaleta kwani amaddu ogaleta kwani olibize nga mama abaana ono alidde ebintu naye tekikyayagala kusasula bajja ono alabika yafuna omukazi omulala talina mulala bajja yagalika nagamba wannabansasaana bajja yafuna omukazi omulala tandika kasita tufunye odongooto ngenda musiba oyo abakazi tuli bazira bajja yayagalika omuyita mmere ndabange yafuna oba tayagala kwogerako mu bantu alimba oyo ogambye Nobert Mao teyasiga ayagala kungula gyotasiza okungulayo nkeretanyi kiki kyabaddeko tonyongera nkeretanyi mpuli ata anominatinze Sodo be baba nopo mwalonda bulungi mwamala yagamba naye abadde aga nti president ngeri gye weewaddeyo okufuga eggwanga lino emyaka 4 ate nga famire yo yeewaayo negamba ekijja kijje n'ogamba famire yo kebenga naye yenyigire mu byobufuzi by'eggwanga wensabidde wano ku mulimu kukwewaayo kwe mukoze tufune Sodo njagala nkubuulire nabagamba nga mutijja tijja ne mulonze nga mumanyi mulonze nnyo era ngo nambooza manyi gwe yalonze yabagamba yitava ku boss yakyogera lwatu yabagamba tava ku boss yaganze ndeko omuntu wewange omukono nedda ndi baba nubwe badderese Paul Mwiru ani amulonze afunye obululu 6 bali bameka 5 nga mwameka oba kati awo tuli awo omuntu njagala obwongo bwo bujja kutegeera mpola mpola nkerera nnyo aba ayimuse n'alonda Sodo atalina muleesi ali kagamba obwongo bwanketanyi buli out of nekyetubaddeko ye abadde anominati nga balina busobozi ayawule kabampane n'amaalo nno talimu katale ka kateni ketanya kusika katale ka kateni njoza nti oli ku TikTok ebagita parliament gosulo likes ozagana bati gosulo asimye awanye muzeyi anakyatamuogeddeeko kandabe ngatte eyo kati awo wetuli awanye muzeyi komaawo so bwekyoba omanyawo ntono ya full figure ntono nnyo ntono ansasi nkeretanye kyakoze mbadde manya yagadde kulaga butali bugundi bwakyekubiira kabampaana muluma najja kumanya waliwo agambye nti abadde ayagala kulaga gavumenti eno nti engeri gye muyina omululu mu byobufuzi buli kimu katukibawe buli kimu katukiwe Museveni ne famire yanti kyemwagala kali ne Sodo katumuwe si yaliko omusango omunene nkeretanye abadde akikola nti President Museveni engeri gye muyina ennyo omululu mu byobufuzi buli kimu mukyagala kali ne Sodo fuuka ki deputy speaker era ye amulonzi okyogerako ki kyesogera kwabo atalina makulu tebamalira budde bwanga abadde amugaa webale nnyo ssebo byemukoze waliwo ayingirawo omulabye mukwate onkoze bubi naawe natanagivaako ate kali kayina simu naye bannaye kasajja gwe naawe gwe obadde oŋŋamba nkerettanyi asekeredde Museveni
n'amugira nti President Museveni amuwaanye n'amugamba ayogedde oluzungu n'alumalayo nnyo n'amugamba osacrifice ebintu bingi era eggwanga lino werekereza emyaka 40 nga gw'oli ku ggwanga limu lyokka kaakati awo wenkugambira nti abalonda Nuupu be baliwa Mwiru afunye abantu 6 naye era Nuupu yo yonna ebe naye Mwiru agezezzaako nze muli baafuna obululu era Honorable Mwiru congratulations this time back trying nze Deputy Speaker abadde balina kandi Deputy sijjukira gwe bataddeko babeeri be babaddeko bokka waliwo Nyakato waliyo Nyakato nyama naye kyana kino ofa kine muno Nyakato abadde naye kati gwe otukoledde ki ng'olya by'okuva eri ojja kukitegeera ekyana kyokiraba ekyo ekyana naye kirabika nga Kiganda noba wakijjawa Kiganda kya bajjo tola nga kikanula amaaso ga bajjo Kiruuta Nkerettanyi alonze Sodo atya musango abadde nekyabala musango gwa Kateni gutya ojja kubitegeera with time newe budde mbeerewo nkotidde nokkutya mbeerewo bwebeerawo tusabe bulamu bwatyo bwali Musiraamu Moze yabadde ayagala ki kwogera ku ki Moze asaana okuba nekyayogera nakyo ngomanyi Moze bagala ategeera nkotidde nokkutya Moze ategeera nnyabo towakana omuntu aliwo Yasini Moze ategeera bulungi nnyo yali ategeddeko Yasini mutadde ebintu byabende talina buzibu so kyekyo bannaffe ena gye musinzira okutulaba tubadde tutambulamu tukubamu wano ku mboozi ne mwannyinaze ndowooza omulaba nsi nnamba etudde yonna eri wano ffe tweyaga tetulina buzibu leero olidde kiye ndidde bingi ndidde bingi olidde bingi olidde wa leero nakulabyeko kabeero ndidde wagazi ndidde wagazi olidde wagazi nkulaba ndya wangi ndya wagazi olya wano n'olya wali n'olya wali sente zo ze zikutuma ffe tulya deliveries tojja tusobola wakubye enkofiira ki Volvo oli ku Volvo Queen we yagivaamu n'enjambala tewali mulala agirina zezino eza Queen ze baamuggyako yes sebo yeeno ndabeko ku nviiri lwaki oziraba nimanyi tubanga tuwasanidde enviiri ng'olwana nnyo leero sooka oleke omanyi mumanyiira okubye kaviiri kikofira yange ya bbeeyi ogitoga ate nkwata ku kyebbeeyi otoga yaki Volvo njagadde kuggala lwaki onzikulawo okubye Volvo ate kino kiki kyekyo African wear today is African day nkulaba obeera waggwe en African day gy'okubye yes weesuulirako neesuulire bwoti odongo naakulibula nange muli bukiika odongo agamba ngenda kumuarestinga I'm on my way you are on your way anytime